osiga chokungula ewagidwa Prime Power Uganda mundeba anti feba kugumtunde bifere birembe kamasi singo bosimye chinya tusima dam nolembe kamasi gamu koka gata ko sprinklers ezomulembe machine yakabi nga tractor yejivuga tina drip irrigation solar pumps back sprayers linaka kumbi mama yake ka injini okaweka kumugongo enone kalima Twesimye nnyo nnyini ddala okuba naawe omulabi waffe omulungi wa programu eno enganzi ky'osiga ky'okungula. Bannaffe ba Prime Power Uganda be basasulira obudde buno bwe tuyigira ennima ey'omulembe n'ennunda ey'omulembe ko n'okukuuma obutonde bw'ensi. Tubibaza nnyo nnyini ddala olw'omutima ogwo omulungi era temujjanga okwo. Kakati nammwe bannakyosiga eyo gye musinziira okulaba Terefayina eno mubeeyunire wano mu ndeeba. Prime Power Uganda wano tuleetawo mashini ezisobola okuyamba omulimi waffe. Oyinza okuba nga wasima oluzzi lwo wansi ne bwe luba lwa mita 10 ne bwe luba lwa mita 15 tubeera ne pampu esobola okujjayo amazzi ago. Ffe tubeera ne pampu nga za mulembe za yitale. Tulina eza surface nga bw'olaba pampu eno kalungi nnyo. Oyagala kujja mazzi mu underground ogateeke mu tanka waggulu kana akantu kalungi ka yitale nga bw'okalaba kasobola okuganuuna mu underground n'oba ng'osobola okugatwala mu tanka waggulu. Ate oyinza okugamba nti zenedda njagala kana akanuunayo wansi tulina zino submersible pump oyinza okugamba oyagala ya masannyalaze weeziri oyinza okugamba njagala ya sola ng'omusana bwe gwaka esobola okupampinga n'etwala amazzi mu tanka waggulu oba neegatwala mu nnimiro yo ne bw'oba olina ennimiro yiika mmeka tulina pampu ezisobola okutwala yo amazzi ago. Eno eya sola bw'ogula oba omaze ng'otandika kubeera ng'ekuleetera amazzi omusana bwe gwaka ng'epampinga etwala gy'oyagala tukugamba teweemenya kugamba nti nze sirina masannyalaze ate naakozesa atya eza sola weeziri ng'ate si sente nti nnyingi nnyo n'osobola okupampinga amazzi go ku maanyi g'enjuba. Oyinza okugamba nti nze njagala y'amasannyalaze naye ate wendi tewali masannyalaze. Tubeera ne genereeta nga yegenda okukola ng'amasannyalaze n'okoleeza genereeta yo n'oteekako wota pampu nga genereeta yeekuwa amasannyalaze. Toddeeyo ne weekubagiza nti nze saaliraana nnyanja saaliraana mugga. Omuntu oteekwa okuba teweetaaga kuliraana mugga osobola okulembeka amazzi go ag'omukoka n'ofukirira osobola okusima ddaamu n'ofukirira osobola okusima oluzzi olwawansi amazzi agawansi n'oteekayo submersible pump yo n'olw'ensonga teweetaaga kuliraana nnyanja bw'oba wagiriraana ogwo mukisa naye si bangi nti bagulina. Naffe tuli balimi naye tulimisa mazzi ga mukoka naye tukola ne tusobola okuyita mu kyeya nga tulimisiza amazzi ga mukoka. Tukugamba jangu ku Prime Power Uganda ojja kwongera okuguka twagala tukulaakulanire wamu. Tetwagala kubanga feffe kaffe tufuna mbulimi twagala naawe okuguke tukugukire wamu nga bwe mana agamba nti noyagala kungula pulayi bibiri pulayi bisatu olimye ku musana ojja kusobola naye ojja kukisobola ng'olina water pump kubanga omulembe gwakyuka tokyasobola kulima n'ojjamu birungi nga tolina water pump. Oteekwa okuba ng'olina amazzi amazzi galembeke osobole okuyita mu kyeya akatale kajja kunoonya gwe teweetaaga kunoonya katale bw'oba olimye ku kyeya. N'olw'ensonga tukugamba jangu tusangibwa mu ndeeba ku Najja building jangu twogerezeganye teweetaaga sente za muzindo oyinza okuba tozisobola jangu ku Prime Power tugenda kugulirawo akawunti ojja kusasula mpola mpola bw'omalayo ng'okimazeeyo
Nuruwe songa, jangu, otulamboleko. Omanye chiche wetaga. Omuntu anagule chintu. Yetaga okusoko okumanya chiche akolerera. Nuruwe songa tukugamba, jangu wanomundeva. Omanye chiche ugendo kolerera. Heri ya bantu abagamba, atewe na ingi na muduka, bajja fete tunyiga. Fetu wachi manjira, tituli wakusomesa bantu. Omuntu wabata tegede, tasobola kugula. Omuntu amala kutegeera na alioka agula. Bobo ine ekintu kyonga kya kukyankala nako. Speya yenna tumulina. Wadde kakoze emyaka musanvu ng'olaba mingi. Kaleete kubanga speya waali kajja kuddamu kaddewo bupya. Tuleeta power sprayer zino. Zifuyira bufuyizi. Tosunda. Otabula ddagala mu ddulaamu n'otambuza lupiira mu mita ataano. Au tuleeti ziri bbiri. Osobola osalawo nti omuka akutweke eno mita ataano. No mulala mita atano yika ngolwe wedde atengo ojirese wano dramu yo nga mtosunda towese ato mulala inzo gamba njagalanga elina dramu yayo nayo weri elina lita 10 mu 6 otambuza butambuza kubupira nosobola okufuyira nnimiro yo tulina obwo okuchajinga nga sibwa kusunda ochajinga kumasanyalaze oba kusola nobango osobola okufuyira nnimiro yo omulimu ogwo guguru wako esawa 8 n'obanga osobola okuddayo n'okyajinga kabbatule n'oddayo naye bino ebyokupika bye bisinga okusikooya abantu jjukira we weetaaga abakozi 10 wanobeera n'omuntu omu oba babiri bwewe okozesa ey'okusunda n'ofuyira dramu 2 ate bw'oba na zino ofuyirawo dramu emu kikugamba osevinga eddagala mufo kyewandikozesa dramu 4 wano okozesa dramu 2 n'obanga osevinga ate nga tokooye wabawo akayinjini nga kakumugongo kanywa half liter buli saawa 4 banaye saawa 4 oba okoze wanene nga ate otaddemu half liter tuyige okusevinga buli lw'osevinga amagoba ago gadda ku bulimi buli lw'osevinga amagoba ago nga obulimi nga bugenda bukulaakulana abadde alima yiika emu ng'ogenda kuyiika 2 ng'ogenda kuyiika 4 omuntu alimye yiika 2 ez'ennyaanya ez'omusana asinga omuntu alimye yiika 8 ez'enkuba ng'ate okozesezza ssente nnyingi oba waakafuuyira enkuba nejja neeyozaako eddagala kikugamba ky'olina okuddayo ofuuyire naye wano ku musana gw'osalawo nti olwaleero kantonyese enkuba mu nnimiro yange n'ogitonyesa gw'osalawo nti olwaleero njagala kufuuyira naye eddagala liba lityakutte ku bikoola 2 kubanga piriyodi eyo eba ya musana n'olw'ensonga tubagamba totya kufukirira ogenda kukozesa ssente entono mu ddagala ogenda kukozesa abakozi ku ssente entono kubanga piriyodi ya musana abantu baba batudde nga buli omu anoonya waakukola ojjabba wa ssente entono yiika baba badde bagikabalira 2 ojjabbawo 15 gy'5 gisobola okukola awalala naye gwe n'obeeraawo nga weekubagiza kyokka ng'otudde ku yiika 5 naye nga weekubagiza tolina wadde ezigula omunnyo wabula olina abaana bagenze batundako paati ne bagula pikipiki kikyamu omwana oyo ddamu omuzimbe bupya alabire ku gwe muzadde we ng'alaba ssente z'ofuna ozijja mu bulimi omwana oyo ajja kwanguyirwa okubaako kyakola n'olw'ensonga tubagamba jangu tujja kwogera naawe tujja kuyigiriza ennima ey'omulembe nga totawaanye tetujja kujjako ssente tujja kuyambako osobole okwejja mu bwavu mu bulimi kyekyobugagga Katonda kye yatuwa wano mu Uganda tulina ettaka ddungi omuntu agenda n'agamba nze awantu wendi waalunnyu ettaka lyonna baliikiriza buliikirize n'osobola okulima enkota ey'amatooke nga tosobola gisitula alaba pulogulaamu yaffe eno yakyosiga kyokungula tukusaba kubiriza omwana wo omuyigiriza ebyobulimi birimu ssente mu kifo ky'okutunda ekibanja ekyo omusindike Abu Dhabi tukugamba ekyo ekibanja asobola okikolerako n'asinga omuntu agenze Abu Dhabi kubanga yiika y'ennyaanya osobola ogijja mu pulaayi 10 kati pulaayi eyo bw'eba eguze 5 omwana oyo agenze Abu Dhabi agenda kukolayo emyaka 2 akomewo wano nga gwe ssente zino ozifunidde mwaka gumu ate n'ofissa n'okufissa tukugamba omwana mifo ky'okutunda ekibanja n'omugamba gula pikipiki kikyamu ekibanja kwe bakikolerako n'osobola okugula pikipiki n'ozimbako ennyumba ku kibanja kye kimu ekyo bannaye obulimi mu butwale ng'ekikulu obulimi tubufunyeemu twagala nammwe mu bufunemu ettaka lyammwe lye mulina mulikolereko musobole okufuna ssente Uganda eky'obugagga kibaddiramu kye tulina wano
bulimi gwe boboma nyu watenkumbi ngo gambo bulimi tebufu na kye kisero jiddeko njagalo mbulire kiki ekifuna gwe kyolaba ekitali bulimi jangu twegatteko prime power tuli basubuzi naye ate tuli balimi abaddala osobola okulima ekintu kyato kifunemu tewera likirira katale bolima kumusana katale keka kunonya wano ku prime power tugezaako okugondeza buli omu mashini eno jolaba esobola kukuyamba bwoba oli mulunzi oyagala kuba blokeni oyagala kuba nti ntaddemu n'ebikongoliro olumu n'embikuba lumu mashini eno ekisobola oyagala kuba fish kotoni busonko byonna ebisobola kubanga omulunzi waffe bwoba oyagala okulunda mu nnunda ey'omulembe waalibadde weetabulira emmere kubanga abantu baffe agenda n'akugamba ntaddemu kotoni nga yataddemu ttaka n'olaba nkoko butakula tugezaako kugamba kozesa sente ntono bw'osalawo nti njagala kuteeka mu kilo bweziti ddala ddala ng'okakasa nti kotoni oyo kotoni bw'ogamba kuteeka mu fish nga ddala ddala okakasa nti gw'otaddemu baleme kuyiiya kulaba nkoko nti ezaali badde zibiika tule bweziti nga tezikyabiika gezaako okusala kosti obeere nga weetabulira emmere ogule kasooliwo omukube kubanga mashini eno esobola okukikola n'oba ng'osobola okumikisinga ebirungo byo oteekwa okuba n'ebyuma bwebiti bijja kuyambako ekisooka okozesa abakozi batono n'obeera ng'osobola okukola faamu nga ya mulembe nga n'ebyolunda bya mulembe osobola okunyiriza faamu yo bulungi nnyo naye ng'ate ebyolunda tebiriiyo naye bw'oba ne mashini zino kubeerako yinjini eya dizero naye gwe osobola okugamba nti nedda nze saagalako dizero njagalako petro buli bw'oba ng'okuyisobola ogifuula bizinesi nti nze ngenda giteeka wali mu katawuni nkubirenga abantu nakyo kisoboka nti kiro njikubira siringi bitaano osobola kubanga gw'olinda bulinzi ba kilayanti nga baleeta bulokeni nga baleeta kasooli ng'obakubira kyoyagala nga baleeta kotoni ng'obakyajinga buli kiro eno nayo bizinesi osobola okugita okubeera ng'ogitaddewo n'esobola okuleeteranga amagoba kubanga okuba ensawo ekikumi mangu nnyo nga yazikubye dda tukugamba togayaala baako kyokola tobeereeyo n'ogamba nti ate kati obusente bwange mbukolemu ki nedda baako n'ekintu ekikuleetera akasente buli lunaku ojja kunyumirwa obulamu ojja kusobola okuweerera abaana ojja kusobola okugula emmere ewaka nga tokaluubiriddwa kubanga buli lunaku sente zijja ekyuma kino ng'okiguze okiteeka awali abalunzi omuntu mu kifo ky'okwetikka agenda akubisa emmere ewala ajja kuwa omulimu akubira oba ajja kugamba kindeetere ku faamu njagala onkubira ensawo kikumi eza bulokeni eyo bizinesi ojja kusobola okuba kubanga kino ekyuma okyajinga buli kiro nti kiro njikubira sente bweziti kati ndabira ddala ng'omuntu oba ofunye omulimu abavubuka abaffe okubeera nga muli eyo nga mutudde temulina kye mukola obusente bwonna bw'oba okwasizza buguleemu ebyuma ebyo oba oguze kasaawa muddo oba kasalaasala bisagazi oba kakuba kotoni ng'ojja kumanya nti nja kutambula ngende ku faamu z'abantu mbeeko ne kye mbakolera nzigyemu akasente ku prime power Uganda wano tuleeta ebintu bya mulembe ate biwangaazi jangu otugezeeko tojja kwejjusa wano ku prime power Uganda tubeera ne solar panel solar panel ezaffe mutindo ye pano gye tugguza yo terinda musana kwememula nti eryoka ekyajinge ne bwe buba budde bwa kikome esigala ekola pano zaffe bw'ogulirako batule batule esobola okukolera ne bwe giba myaka etaano ne bwe giba musanvu okusinziira seeti gy'otaddeko emaakingako esobola okukola backup batule neebanga ejjula bulungi nnyo ebintu byaffe birungi bw'okitunulako bw'oti kyeyogerera kubanga ababikozesezzaako basiima y'ensonga lwaki tukugamba tosubwa mukisa guno n'obeera ne faamu ddala ddala ng'abaana basula mu nzikiza teekayo ttaala oleme kubatamya mirimu bajje mu nzikiza kubanga amataala galina engeri gye gakyusa obulamu bateereko we bakyajingira kubanga ensonga lwaki abakozi tebawangaala ku faamu babeera mu nzikiza ng'ate okukyajinga essimu batoola siringi bitaano ne bagenda mu katawuni akaddako malawo ensonga eyo ojja kulaba ng'abakozi bo tebakyagenda mu ttawuni awo omukozi buli lwava ku faamu n'agenda mu katawuni akaddako okukyajinga gye babapaaliza n'asisinkana omuntu omukyamu n'amuliisa akalowoozo ali mu kulinda ssimu ye ate omuntu omukyamu w'amuliisiza akalowoozo
bakuwa mmekeyo njanguze nsobola okukola bwoti osobola okunguza kino ekiri ku faamu n'enkuwa zino bamaleeko ekiwuubaalo nga tobaganya kugenda ku faamu ng'ebintu bye bandinoonyeza mu ttawuni weebiri kubanga pano zino zisobola okulaga TV abantu abo n'obateerawo TV nga mufo ky'ogenda mu ttawuni okulaba TV ku faamu weeri ng'ebimu ku bintu ebiwangaaza omukozi n'atuula ku faamu yo n'agamba kankole awantu wano kubanga wampa emirembe naye kati ateeberezaamu tewali waakyajingira simu ayagala okuwuliza famire ye kwegamba ng'olaba ekizibu tetubeera n'ebbaatule ennungi ng'esobola okukolera emyaka 7 tubeera n'ebbalubu eriyo omuntu akozesa sola ng'akantu kaakaate tekaaka tekasalawo ebintu ebyaffe biba birungi tomanya nti oba omuntu akozesa amasannyalaze oba sola naye nga sola y'aba akola sola asobola okulaba TV asobola okukyajinga osobola okugolola kwegamba gwe kiki oyagadde tulina akakozesa akatono akasookerwako nakakozesa ettaala emu ettaala 2, 3, 4, 5 mataala 10 okusinziira kiki oyagala kubanga ddala bw'oba olina essomero ddala ne liba nga ate babeera mu nzikiza abaana abo batereka amasannyalaze mwe muvaamu nti ate essomero lyayidde kubanga omuntu omukyamu yazze nga kizikiza tubagamba kozesa ssente entono bw'ogula sola oba omaze teriiyo bbiru ekuleetebwa nti ate yiino gyegyo olina okusasula nedda emyaka na myaka ng'oli ku solayo tusangibwa mu ndeeba ku Najja Building tuliraanye KCB Bank essimu zaffe zibeerawo bw'oba oyagala okusomesa bookinga tujja kusomesa katugende mu kuwummulako naye tewerabira okuwagira bannaffe aba prime power kubanga bye bateeka ensimbi mu budde bwaffe buno obwa program kyosiga kyokungula. Mukulikeyo nnyo mukuwummulako. Bannaffe aba Prime Power Uganda tukyali nabo nyera tubeebaza olw'okusasula ensimbi ez'obudde buno mwe tuyigira ennima n'ennunda ey'omulembe ate n'okulabirirwa obutonde bw'ensi kale bannaffe bannakyosiga buli omu gy'ali mugendeeyo wali mu ndeeba mubawagire kubanga ne bajjajjaffe baagiriza dda nti onaalya n'oli alya yemmere ewooma. Wano ku Prime Power tuyina ebyuma eby'enjawulo twabaleetedde engine obadde okimanyi nti gwali eyo yonna yonna engine gw'omutima gw'ebyuma ebikozesebwa amafuta engine kwetaba ebyuma byonna biba tebijja kukola twabaleetedde engine mu maanyi ag'enjawulo mu saizi ez'enjawulo mu bika eby'enjawulo tuyinamu engine ezikozesa amafuta ga petroli engine bwe ziti zezikozesa amafuta ga petroli tuyinamu ne engine ezikozesa amafuta aga diesel engine ebika bino ebikozesa amafuta aga diesel tuyina engine nga eri water coolant nga yo eba ekulinga ekulingira ku mazzi ne tuba ne engine ezikulingira ku mpewo ze tuyita air coolant. Engine zaffe zino tuzitunda okusinziira ku saizi zaazo oba obunene bwazo. Engine ekuyamba mu ngeri nyingi nnyo mu bulimi ekuyamba mu kutandikira ku ssaawa esooka ey'okulima ey'okutegeka ekuyamba mu budde obuddako obw'okufukirira ekuyamba mu budde obw'okufuuyira ekuyamba mu budde obw'okukungula n'obudde n'obusembayo obw'okutuusa ebintu nga bituuse ku katale weetaaga engine emu kukyusa bukyusa mutwe gw'otaddeko mu kiseera eky'enjawulo okugeza tuyina engine ezikongola kasooli engine yemu ng'ojjako bujja mutwe n'osaako otapampu n'ekuba amazzi esobola okukubira kilomita ziwera 3 okuva gye tugajje okutuuka gye galaga ogenda kufukira mu biseera by'ekyeya buli w'onofukira mu biseera by'ekyeya ogenda kufunamu nnyo lwa nsonga batono ababa n'ebirime ku biseera by'ekyeya gw'oba katale katale kakunoonya bunoonya ebintu by'olimye mu biseera ebyakasana oba by'ofukiridde tugambe ofukiridde half acre half acre egenda kusinga omuntu alimye eka eziwera 5 lwa nsonga wali mu babangi mwenna nga muyaayaanira akatale naye wano mu biseera bino
katale kaba kakulwanira gwo kaba kakunonya injiniya febino byo naye ebikola injini je tukuwadde twagale yongero okukola emirimu emirala egenda kuyamba mu kufubira buli sirime n'omulunzi jamuyamba kuba ebisolo byaffe bituuka ekiseera nga byetaaga okufuuyira twetaaga okufuuyira maniwa ebijimusa injini yaffe eyo tutaddeko omutwe ogufuuyira tugenda kukozesa omutwe ogwo kutuyamba mu kufuuyira ebijimusa akuuma akasobola okukongola kasooli n'obanga okubira omutala ku mutala obadde okimanyi nti gwe omuvubuka osobola okubeera mu kifo ekyo kimu gwe nga bakumanyiiko ggwako ba maize bulandi ssente ozifuna mu nfo nga zikusanzeewo olwo oyina injini ekkolera emirimu emirungi emisava bwe gityo eri oyo omuntu eyeyaliikidde agamba ha bintu bya prime bisoboka todde eyo neweekubagiriza eyo prime power weetuli fe weetuli obbaweereza mututuukirire tujja bayambako okubalambika buli kimu engeri gye kikolamu n'okubifuna kyangu nnyo prime power tukugulirawo akawunti woba tolina busobozi osobola kubanga okukwata ssente zaawamu za muzindo tukugulirawo akawunti n'obanga osasula mpolampola niweetuusaako ekintu ebintu bino si bya babede bokka naffe abawejjere tujja bifuna kati prime power mwekyo twesiga ebyuma byaffe nti ebyuma bino injini zaffe zino zijja nga ziyina spare zijjanjabwa tuyina abakugu abazitegeera si nti injini enfiiriridde ate kangisuula eyo atosuula injini nedda spare waali yeetaaga okuddaabirizibwa spare tussaamu neddamu neesabula bupya era atannawulira prime power oba atannatukyalirako osubwa bingi nnyo ku prime power weetuli tusangibwa mu ndeeba ku kizimbe kya Najja tuliraanye KCB Bank. Tweyanziza tweyanzeege tetuyinza kusukkakaawo olw'obudde naye nkakasa nti munakyosiga oliko kyoyize mu kaseera kano era otegedde bulungi ekyokukola okusobola okutumbula omulimu ogwo ogw'obulimi n'obulunzi awangaali nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.